It is the final channel B in the no. Banaye, Ebijambiya bifuse Ebijambiya. Mkulu segirinjani ala nisewa nyana bakwatibwa ku nsonga z'Ebijambiya. Yani batu walibwa mkoti ama uli nendoza wagalaba. Na Ebijambiya wimbade mugamba antibiri Masaka. Ni mkubuli danti nenansa na byatuka. Ati walu wakatambika na akafurumie. Akala gaba sajabe Ebijambiya. Kamera Zibakutte. Mubere vigilant. Muberenga. Muli alati mkumobude. Atena yechila landogo za fena. Ndozo kuwela ni Jambia mungusi musanga. Ya kweta gisa hako poliso tugama. Wakati abalumba ya baba babi Jambia. Ndozo na ngo musajyo mufirika. Waluwe bintu vyo ino kubana vyo mungu. Hehehe. Bintu vyo ino kubana vyo mungu. Nge Jambia. Nge fumu. Ibi vyabu wangwa. Buli musajyo ino kubana yicho kuruanyi secho mungu ye. Achikume bulungi kubaba naye kati atabana badotikomu nnyo togenda kuleka Jambia ona nafumu atedi nzoleta obuzibu munju kati gwengo musajja oba akume wakawa mba chavunanyi zubokubera yo wachi ino muggo ogutegerekeka si kiboko embukuli yenyini nga baseball bati wakati sebo omuntu wakulumba nga zina bijambia nga gwe nyumba tolina amuwa de Jambia obe fumu. Bila kone besi bobati wachiri. Woga mato ebya majambia. Bintu bya danyo wa mafumu. Okubo msajja besi bonaya jie uunye. Hii. Osobola jiko zesange ngabo. Kwa sebo ulaba akatambi ngaba sajja balo umbie. Kamubutufu. Uubato inacha akuruanyi sacho na. Obo wende. Enduru tezijia kutasa. Kale. Bila mune chokuruanyi sanga olinamu kone enduru. Dano kubera nga toina cho olina kati gwali ku final channel webuze olina chi waka olinayo muggo olinayo katayimbwa olinayo Jambia kata atasimanye wa police atete jenge ikola search ikusangene Jambia egambe yono bijambia gwe tunonya tujja kwetaga okwogerako ne police tujibuze kibuze ekyo omuntu akirizibwa kubera na kyakulwanyisa ki munju uye kubanga sajja bo balumbidde ddala sajja akusala ko ngomulawa mudinisa Naye nga tolina wadde omuggo ogukuba omusota. Nanti yekula akulana. So, twekuume fena tube vigilant mukwekuuma ne alamu zibeerewo kale n'amatooki. Osobola okwetaasataasaako nga poliisi wejja. It is the final channel B in the no. Nyongera okujjukiza nti amawulire gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okuba ebifaananyi bw'oba olina mbaga kwanjula kukyala photoshoot birthday. Byonna ebyetaaga kamera work Dreamline Pictures benkuzigirira. Ate Home Connect Properties Uganda Limited gwa yagala poloti. Poloti etandikirwako ya miliyoni musanvu. Ekyesanyo ekiriwo tikwezo miliyoni omusanvu. Osobola n'okusasula kesatu ekitundu ne bakubanje esatu ng'ojja osasula mpola mpola. Kano kamwe abali ebweru. Nti woba ebweru eyo ogamba nze nagula nti abaleme kunziba muweereza nnyo sente ne mugamba naweereza sente zange ne banziba. Ofuna omuntu wona kusimira poloti yo gujyo yagala okugula gwe chikakatako kubera na kitundu kya sente zolina wogama ndi njagala poloti ya milioni 15 no manyo musanvu ekitundu ogulina ngoguteeka wali nga bakuwe barua bakwali sit ngotandika kusasula mpola mpola buli mwezi paka wona omalayo poloti defuka iyo business nzibu nyo wane Uganda kati the best business gwali ebweru ogula yettaka no manya ndi wono tukawa. Olina poloti zonya zoguze. Wotunda kebili. Wekulakula nyako mwemu. Endala noberanga. Osobola kwera ngo zitunda nofuna capital. Ali kuleveyo kuwoja gama kantereke milioni zange tano. Botereka milioni tano mubanka. Na omale miaka kumi ziba tano. Na yate okwata milioni zo kumi. Nogula poloti. Omale miaka ebiri. Eze ziba de tano. Zifuka abiri. Mwubo ntegede. Ndoza. Fenato kwa letu kwa. It is the final channel B in the no. I'm out for now.